One time naliko mu hoteli emwao mu kibuga nali ntudde nange nfuna ka kunyona ka kulya naye nasinkana omwami ono ne tubanga wona musanga yali ayina banyumiza nga anyumya ne banne abenjawulo nga bayina ebintu bibawayamuko naye ekyenjawulo oba lwaki ndi nayo nako olwaleero yali agezzaho kubawabula wamu n'okubanyonyola obubi obuli mu kukozesa ebiragalagala napayinga nnyo attention nga mpuliza emboozi yaabwe naye nagenda okuwuliriza ekirungi mu kyo nti ye yabalaga nti naye yali abikozesezaako era n'abalaga obuzibu obirimu era olunaku lwaleero yensonga kwenjala tutambulire ku biragalagala naddala mu bavubuka naye nga amanya ge yategeeza nti ye mukulu Haspan Mula Omar mukulu ono graphic designer era nsaba munzikiriza ate mbenga mwaniriza nsanyisa okulaba kabisata ogamba ki muganda wange obulamu bugamba ki alhamdulillah bitambula bitya saidi eyo sivi alhamdulillah sibaza Allah okay obulamu nembeera mutambulira okay okusomoozebwa kutuyitamu at least for the gift of life at least we say thank you Allah. I see. Nsaba ate bambi obengo buuza kuba tulaba ate tugendere ddala mu maaso mbalamusizzaako enkyennungi ya leero mpozi n'okuba kulisa omwaka mujebale kyonna gye mutuusaako engalo nebyamuyitamu tuyongera obbaweereza n'okubategeeza nti tubaagala nnyo era nga tubakulisa omwaka omukadde n'okubaagaliza ate omupya ogw'essanyu n'emirembe n'okubakubiriza okubeera abakozi. Erinnya Omar oli muisiraamu? ndi musajja musiraamu. Lozero babuulizeeko ddala mu lulimi olw'isiraamu. Assalamu alaikum shabab, kayfkum, kayf akhbarkum, kullu sana antum tayyibin, saha wa afya. Ismi Muhammad Haspan Mula Omar. Wow. طيب. وبعد الولابو? Yeah, that's اللغة العربية. I was born in Yemen. Okay. I was born in the capital of Yemen, Sana'a, and I was there for 12 years. So at least I speak class Arabic. يعني أنا بتكلم عربي فصيح. Okay. Funa bulungi. Kale tugendera. Olunaku olwaleero kyenjagala twogereko, njagala twogere basically ku biragalagala bisusse nnyo mu bavubuka. Simanyi nandyagadde ntandikire ku mbeera eno. Agwenga personal omuntu wali okozesezaako ebiragalagala? For so many years. Ng'obikozesa? For good 8 years, yeah. Ng'okozesa ebiragalagala? Nali omu ku ba drug addict abakyasinze ku myaka emito. Funa bulungi. Yeah. Biragalagala kika ki? Ebiragalagala bino byawukana. Mulimu nga mushroom, mulimu crystal meth, that is barafu. Mushroom sibutiko. Mushroom sibutiko. Mushroom tuyinza kitaaminga nti enenjayi ey'ebikoola. So in that process of being abagikaziza negenda mu process eyo ojongeramu ebintu nga petrol gala mafuta g'emmotoka. So mu kugikaliza mu process eyo kyekigiyita okuba nti bagiyita mushroom kuba nti oyinza kyogera direct nti njagala enjaga ey'ebikoola. So we term it as mushroom. Yeah. So waliwo n'ekirungo ekirala ekyenjaga kye bayita crystal meth, but the common name is barafu. Oba apparatus. Yeah. Ne wabaawo ne kika ekirala ekyebiragalagala abantu byatayinza kumanya nga morphine. Morphine omulaba ekyo nakyo kika kya kiragalagala kiri awo, but most of the people bo bamanyi nti ddagala likosebwa amalwaliro manene era nti likkakkanya bulumi. Naye ate nga waliwo dose gye bayinza okukuba eya morphine nekuleetera okuba nga olinga limu rehab like nekuleetera okuba nga you relaxed ng'oli awo ozolize. Of course. Ate nga bwebanga ekugwamu omubiri you feel something like you're getting so weak ng'olinga losing entegeerayo. Kyova olaba nti every time once you get addicted eba terina kuggwako. Kyova nti buli kiseera omuntu wabeera ng'emuggwako ng'afuna kye bayita hypertension like the heart is racing, so baba balina okuddamu okukola ki? Okwongera endala. Webale nnyo. Ne wabawo kye bayita powder, that is cocaine line. Yeah. So ebikala biragalagala bingi nnyo. Kati nga crystal meth, mairungi, mushroom. Ate amafuta. Amafuta gonna go well. You know, it's like the more you get to practice is the more you get into that act. So kati amafuta stage ekintu ekirala kiri strong naye buli wogezaako kikipingapo ng'okitryingako ojja kwesanga nti obwongo bukakirizapo n'omubiri gutandisa okukimisinga. So for that matter
ojja kwesanga otandise okuba nga tokyasobola kubeerawo ekitali. Yep, so waliwo ne bwe bayita obukoola amayirungi byo tubibalira mu biragalagala oba biragalagala ekintu kyonna ekikyusa entegeera y'omuntu nga you don't feel yourself without it, so that's a drug. It's a drug. Amayirungi sigala ono tumutwalirewa n'omwenge. Sigala n'omwenge drug. Naye badwa because ekujjako. Of course. Sigala ono awuliza bantu bulungi ayina kyaleetera omuntu kiki? Well, kyenyinza okugamba ku sigala nti sigala mutwala to be part of nga bolaba enjaga nti buzukuka, like to open up your mind you have to smoke at least. Omuntu gwa sportsman nga wechalinga before nga nkyakikola when you eat tojja kulya mmere nti bulubuti etuddeyo unless when you do what when you smoke. Ngaba naboogera nti nze wendya ne sinywa kachayi basikuse bulungi waliwo abalina enjogera bwetyo. Of course, n'abanywi basigala bwe bali kubanga ekyo this is nkubuli ekintu kye nayitamu okumala emyaka 8. That is too much. Okay, okiseemu naye njagala nsooke mmanyi what was the cause? Kiki ekyakuleetera okubanga ojoyininga ebintu ebyo? Ekyandita okubanga njoyininga ebintu ebyo first and foremost peer groups kubanga my first country gye nakoleramu it was Kuwait. When I was in Kuwait, nabeeranga mu society y'abasajja abawarabu nti sigala when you ask for a piece of cigarette ajja kuwa packet. That is peer group. So bw'associating n'abantu like in a group of 8 people nga they are smokers tosobola kibuuka automatically nawe ojja kwagala ogezaako. So once you try it ojja kwesanga nti kikukwatiddeyo ate nga si muze mwangu gwakuvaako muze mubi nnyo. Sije ntuenza okukera ku machano ganti kati anvudde ku sigala like every moment ojja funamu awo okutataganyizibwa birowoozo mu ndowoozo oba n'okubeera ng'oli idle ojja kwesanga ebirowoozo bikutumya ogguleo ku kasigala nga akangira nfuweetamu ono kasigala naye ng'ate gy'okoma okunywa n'omuze okukula so ojjagala okwesanga nti abantu abamu balemerayo naye kati ffe Katonda byalaga ekisa oluusi n'owesanga ng'obivuddeko naye ate nga nange kyenyinza okutegeeza muganda wange Morris Mukeze nti bwali bulwadde natuuka nemba nga sikyasobola kussa bulungi breathing like nga nfuna obuzibu bwe ndwala ekifuba kitwala ebbanga ddene okuwona nsobola okukozesa sirapu zonna all types of empeke zonna but it could take even a month like nga nkolola ate when you cough owulya ddala nga kiviira ddala ku mutima so okutuusa nagenda ne bankebera ne baŋŋamba ekifuba kyo mawugwe makyavu so avoid smoke. I see. Waliwo ebintu nga balafu crystal meth that is something that you can smoke no matter 3 days nga teweebaka no appetite for eating no sexual appetite teweebaka but you can drink beers and beers and beers for 3 good days. Naye abamu bagamba nti when you use such ate appetite sexually yeyongera. Not really. That's abasinga nti bw'okozesa omwenge oba n'enjaga it could be. So bino ebintu biri so funny nti buli omu kirina kyekimuwa. Okay, I see. Kati nga omuli w'amayirungi omuntu akuba balafu crystal meth those are stimulants. Zirina engeri gye restricting obwongo nga you can't even have feelings that no such nkubuulira out of experience. N'abasinga bemanyi like nga obeera ng'oli mu nsi ndala like you don't nga oli mu Uganda naye ng'olinga atali munnayuganda naye ng'olinga atali mu Uganda ebintu obiraba bulala. Of course. I see. Yeah. Wagezi n'otugamba wabeera wakulira? I was born in Yemen. Yemen. Yeah. Kakati wabanga wakulira Yemen naye Oluganda mpulira olufuna bulungi. Bazadde bo waliwo Abannayuganda ki? No, I'm an origin of Tanzania. My father is from North Africa, Djibouti, and my mom is from Tanzania. Okay. But we are citizens here by registration. Oh. Yeah, by registration. Yeah. So I've been here due to the peer groups, kubanti kati obeera mu ghetto. Abantu bobeeramu bakozesa ebintu ebyo. So to be friend to those people, you have to be fluent in their language. So that was one of the major factors why kyampaliriza nnyo. Because if I left Yemen when I was 11 years, now I'm 29 years. So for all those years. Otambo ovude Yemen ogenzeko mu nseze enjawulo. Yeah, nkoleko mu nseze enjawulo. When I came back nasomera wano kubanga yite basoma Luzungu. Okay. So the alphabetic I knew was for Arabic and all that. When I joined, I know catching up. Nembeera okuddamu osoma Luzungu, all that, the university. So then catching up.
ya mu mbeera bwe catching up ne baba so nekikuyamba n'okuyiga ennimi ez'enjawulo nekinyamba okuyiga ennimi ez'enjawulo naye ate era mu nsi ez'enjawulo mwe ntambulidde gyogendanga ebiragalagala obikozesa brother kyenyinza okugamba nti nze I was addicted ku biragalagala nga sisuubira nti waliwo obulamu obusinga obwo ya kyenyinza okugamba nali sisuubira nti waliwo kadde kazibu ku saidiyo oba lyali ssanyu mweyo embeera lyali ssanyu mweyo embeera kubanga peer pressure groups and what influence nga bomanyi era muba muli oluusi mukugwa apparatus ne waba watereeta bala ne waba waleeta te cocaine powder ne munuusa mu biseera ebyo ebyebiragalagala wafunamu emikwano mingi oba wafunamu bizibu well nafuna emikwano mingi naye era saafuna kuyambibwa ng'omuntu webiragalagala osigala oli wabiragalagala of course kubanga era bo ntojja basanga business mind sector tebayina business mind sector tebayina tebasharing era ojja kugenda awo mu ghetto oba mugenze kubwamu era emboozi ejja sigala nga ziri ku biragalagala yeso yeah so always all the time their stories are always related ku biragalagala nti ate bikibu ukitegeera nti nesimu gye bakubira at what time are you leaving work biki bikyobana lesa apparatus wano tokubwe leero imagine you still at work so ojja kwesanga nti oli under pressure ate okyali ku mulimu olina okujja ssente they are waiting for you so mu mbeera yonna eyo nti siyinza kukyenyumirizaamu sikyenyumirizaamu nze nganze wenga omuvubuka mu biseera ebyo era ng'okyali ku biragalagala teweesindika nnyo ku sayidi z'abakazi ez'abawala ebiragalagala bino kyebyanyambako nti nze byampa mbeera ndala saabeeranga nnyo ku bakazi anesi bwe nnyo omwenge gwokka nayagalanga nnyo abakyala bwe manga nnyo dde omwenge gwokka mba njagala nnyo abakyala era osobola okukola kyensobola kyonna kyonna okulaba nga nyinyuka n'omuntu nga mugaati ejeno bwe mbanga nanyodde mwenge gwokka naye nga just in case bwe mbanga nkozeseza amayirungi ndowooza ne balaafu no sexual appetite I can't neboleta zali n'omwambula awo nga ndaba nothing I can do yeah naye odde ku mwenge awo gujja ku mwenge wo blaza ku mwenge wo kiba kirina okuggwa omubeera nga muba mulina okugumala mwebeera gwe kino gamba nti ku mwenge wo mpozi nga sirinaamu kasente naye nga nyinamu akasente nenyo ecupa zange 5 ku 6 7 awo nga nkola ekisoboka bika kibe wateranga okukozesa mu budde obwo bika by'omwenge Guinness naye kati ebintu ebyo ng'okozesa ziri drugs like hard drugs biba tebikola especially spirits like Highness Jameson UG ng'embeera ate ne bweba ekalubira ne mu reading otusangayo nga tumupanchinga ng'embeera eganye brother ng'embeera ekalubyemu ne mu reading ng'otusangayo era ya reading kubanga osooka okiba reading nga busatu n'emino gyasigala nga musanvu at least you will feel somehow better yeah kwegamba emboozi ya mwami Hassanimula yo ogiwulira ekyagendera ddala mu maaso naye nsuubira gwali eya kumuna obudde atulaba oyina ebintu by'okuyikinga mu ebyo byayogera omukulu wa Hassanimula njagala oyongera ontangazeemu awo mu biseera awo wabitandikirira ddala otandise obikozesa first time yo bikozesa kiki ekyaliwo kyojjukira my first time osooka okozesa ebyagalagala nawuli ekintu ekitali kya bulijjo n'essanyu mu nze era ne binnimba nti singa nabimanyako bifo naalibadde ate mulala nnyo okusinga wendi kubanga bikuwa essuubi eritaliiyo ne confidence etali ya ddala buli kyokola tokikola nga gwe omuntu kuba oba ovudde mu kutegerako okwa bulijjo neebeera influence yabyo so nti obitandika ngaasaaga nga bulaba omubbi nti tetandika kugenda kumenya mayumba g'abantu atandika na simu n'atandika n'engatto bw'atyo mpola mpola so nti mu kutandika olabira ddala nti gye bikulaza future eringa entangaavu naye ate gy'okumugenda ng'obiyiga n'obiyiga n'okakinga apo ate nti kudistractinga ddala nolaba nga tokyalina kyosobola kulowooza nga tebiriiko oba okitegeera bulungi nti bituuka ekiseera ne bikulimba nti tosobola kgenda ku mulimu nga totaddeeko ng'olabira ddala eba mesi kati nze mu biseera biri nga nkyakozesa ebiragala nga sobola kutunula mu kamera nga bwendi when I'm sober accurate
ngoli olusonyi sonyi ngamba ndaba mu ndaba buli omu aba ndaba gonda buli ndaba nona ndaba mulaya ddala ensi tetambulira ddala bulungi era ngamba zibana abantu wagwana banda balaba osegeera oyagala oteekemukko webale nnyo nti olina oteekamu bweko confidence nate confidence omaliriza okukoza ensobi nti gwoba olaba oli ku mulamwa naye ate mu bigambo byogera abantu bali ne bagamba nti awo nokwali yataddeko yes nga gwolya biflowinga kumbe wavuddeko webale nnyo funa bulungi bwana so embeera eyo nekubeereranga embeera nembeera nti gye byakomanga okundaga nti bipa confidence nti ojja kwesanga nti omuntu anyanga emino gyasigala ebiyedde oyingidde 4 5 kuba kale ffe twatandika batuwana buwi omanyi omuntu nga nakuyigiza ebiragalagala motivation gye bakuwa like bakuwa buwi ne bakuwa oli nakuwa so at the end of the day ojja kuyiga otuuka obyetaaga ng'olusi toli mu kifo we bali abadde bakuyigiza nga bakuwa ojja tandika okukwata mu nsawo of course and what's wokwatira mu nsawo nogaa nti kati nguze olwobeera otandikidde ddala omuntu biba bitandise olwobeera otandikidde ddala kiba kizibu okudda emabega mweyembeera kiba kizibu nnyo era olaba abamu tebadda ngulu kati abamu ngaffe kiba kisa kya Katonda oluusi mutunako omubulamu bwemaganola nti ate oba nali bulungi okusingako ng'oluusi tokyalina mulimu embeera naawe obulamu ng'obuwulira kuba kati ogenda n'okozesa nti tugambe kati ngoyo bala cocaine ogenda n'okuba layini nga 2 n'okeera ku makyanga olina ssenyiga ennyindo zazibikidde ng'ate olina ofumba amazzi ag'okyosa okoyozeeko mu nnyindo kubanga jjukira oli powder kasita omukuba bwoti automatically ofuna ssenyiga omutwe okeera bukuluma olowooza bano abatemula abantu ababba bwe batolooza balina kye bakozesa baba bali kwalaali 90% abatemula abantu abakozesa ebiragalagala kuba kati bwetuna incident yono omwana boda gwe battira wano ezite Lubaga gwe bakuba ennyondo kyali kyangu nnyo baali babiri ne bali mukutte ne bamusiba emigwa ne batwala boda kuba baali bamusobola they were 2 olere bamukwata ne bamumegga ekigo baali musibye busibi ne because of the influence of drugs that's why nti bo bayagala batwale boda batwale n'obulamu era nga bugenda okunyweza bajja okuga nti abaana bo bagenda okubanoonyeza gye babeera eyo olw'ebibalabala biriyo makindye munda gye basiiba emisana nga bakubwa kati gye kiri kyenagambye nti otuuka n'oba nga tokyasirina ssente zisobola kwetuusaako biragala ebyo nti bijja kutuma ekirala kubanga omubiri gubanja omubiri gwagala so you end up doing something nti kyotaalikuza kitali kya buntu naye olw'embeera y'ekyo kiri omubiri gwe kibanja gwe kyeweemanyiiza kubanga there are so many ways of osobola okubba omuntu n'oba tomuse ne baba olina mondo osobola gikozesa to threat someone nga tomuse nanikati nti omuntu yenna alina kusooka kulodingamu oba either sticks enjaga 2 n'akyuka obwongo bwe bukyuka nti ajja kukola kiri under the influence of omukka gw'enjayi naye ate ng'ozikiriza obulamu okiraba bulungi so kati nti mu mbeera bweno nti abasinga 90% tebaba kwalaali to my concrete evidence abasinga bakikola under the influence of biragala kikyamu nnyo mu bantu bogezezaako kubanga associatinga nabo bokozezaako nabyo biragalagala myaka ki egisinga okweyunira ebintu ebyo emyaka egisinga okweyunira ebiragalagala okuva ku myaka 18 oyo nga yazaalibwa waka kati nga ffe gaba olabanze okusa ku myaka 18 awo bumaliza okusoma mu kujoininga campus awo 20-21 years 22-23 awo embeera kizibu nnyo okubuka ebira kubanga otandika okufuna emikwano emipya abajja n'endowooza ez'enjawulo mu bitundu ebyenjawulo tukolagana n'abantu ab'enjawulo we connect okitegeera abaana bazze obanga tewakulira waka bwobanga tewakulira waka even at the age of 12 obalaba 10 11 ku street otera obalaba nga they are smoking that mafuta gana amasanda g'engatto that guru n'amasanda g'engatto it's type of drug n'amasanda g'engatto golaba n'okwata ecupa eyo n'ogiwunyirako for 2 hours ojja kuwulira nga there's something changing in your mind oba oli ensi edduka yes oba olina byotandika okulaba otandika okufuna happiness eyo etaliiwo so ti mu mbeera bwetyo nti ekintu kyonna gy'okoma okyemanyiiza kisobola okufuuka drug abantu bana bakuze bo tebabirimu nnyo abantu bana bakuze well babirimu naye abasinga benja okugamba nti kale wano nga mu Uganda abantu abakuze ndooza just a few
if I'm to give an example nyinza okuwa like 20% over 15 nekati mawanga nga jembeddeko mu Bawarabu singa South Africa, Zambia, Namibia byosobola osanga omusajja wa myaka 6 naye nga akyalina obusobozi obusika omuti gw'enjaayo ng'amaanyi akyagayina webale nnyo ng'amaanyi akyagayina nti ate bo bayisa nnyo kizungu naye ate kati ono mu Buganda at least muyina ennono n'ebyobuwangwa n'empisa nti omuzeeyi watuukira myaka 6 aba aswala myaka 5 abaana abakulu naga nti akinalabika kinalabika kitya naye nga nate eri mu nsi ezeeyisa bwezi kyo kati nga South Africa yo tolina kyomugamba ebintu babiraba bulabi ebintu babiraba bwe babiraba nga bwe biri so bwe twogerera as per now okyakozesa ebiragalagala no nabivaako yeah ojja otya okubivaako awo ebiragalagala bino muzikya ntya okubivaako natuuka nindaba nga nalina muntu ayalina ekirooto ekyokuba nti njagala mbeere ne family yeesiimisa njagala mbeere ne family nga mubutuufu family yange gyenva nga mbaweesa ekitiibwa n'okuba nga ate ndi kyakulabirako mu society mwenkolera mwentambulira n'okubeera ekyokulabirako ate eri abaana abato so natuuka nenentulamu ng'omuntu neekubiriza ne ŋŋamba lwaki nfuuka ekisekererwa omuvubuka eyali anyirira omuvubuka eyali ayambala omuvubuka eyali asobola okwetuusaku kyenjagala nga ntuuse mu mbeera ya mpaayo kubanga olungobedda ku mirimu egisukka emirimu ngikola bulungi but under the influence ogenda okwesanga tosobola time punctual tosobola kubanga okozesa ebintu bino wammanga balafu crystal meth apparatus cocaine ng'onywa enjaayo ey'omukka ng'ogattako n'omwenge n'amayirungi n'oba nga osobola okukwata obudde n'otuuka ku mulimu ekyo bakulimba only 5% ate ng'abo nabo sesuubira nti basobola okituukiriza like ya to ya oba mwezi ku mwezi oba wiki ku wiki ng'osobola okukwasaganya obudde bw'olina kutuukira ku mulimu okozesa ebintu ebyo kubanga tebiriko lunaku tebiriko Monday tebiriko Friday tebiriko any day as long as you can access olwobeeramu n'akasente kakutuma nkulaba bulungi nti nze bansasula ng'omusaala at the end of the month nemmala ennaku 3 nga sikola lwaki that very day bwe mba mbadde nfuna grams nga 3 eza crystal meth nadde njagala nfune grams 5 okwambuka n'okusanyusa abali mu gete abatakola kubanga lifanisa abakola nkanza I have a bachelor in graphics nkoze ne companies nyingi nnyo nti I have an experience in that so ndifa abafunangamu akasente ate ogenda okudda eri mu ghetto nga waliwo abakulinze ate be batu influencing nga katukole bwe ate waliyo kintu tugeze okitegeera buli kati nze natuuka nendabanga obulamu bwakwerimba si bwe bwo there is no future in that mu biseera ebyo wayimbamu mu biseera ebyo nali siira nnyo muto gwe yaluyimba ng'omuntu naye nateranga okutambulira mu bifaananyi by'abayimbi nga ndigo weegombangamu obudde nateranga okutambulira mu kifaananyi kya Diamond Platnumz ng'oyagala nnyo music we nga njagala nnyo music wa Diamond Platnumz era teri luyimba lwa Platnumz lwe sisobola kuyimba ndowooza oba tukoze mubi watuyimbiramu teri luyimba lwa Platnumz lwe sisobola kuyimba tuweeyo nga kamu ojjukira kamu ka si kamu kenzijukira wabula nti album yonna endiwa ekuli ku kichwa endi ku kichwa esebo tuweeyo akapera kanyaga kana pigo za unafiki kanyaga kama mbeya sio rafiki kanyaga kama fisi analoja usnichi akulisha kuvishi kwani vipi kanyaga wazee wa shobo kudandia kanyaga klabu komba mabia kanyaga slay queens vivisho vya bandio kivua pae madayeti vina vimbia kanyaga uzushi ma exi yimba nange gamba kanyaga asona nicheza kanyaga Isn't kuda owaye mwana mulenzi gwe jontu tenga wala nenge yo nalinga influence mbutufu no kwata internet vote the only thing nti nalisivinga nnyo buli mu kusimu yange ekyenjawulo kye nalina mu ghetto nti nalisivinga nnyo obuli mu email yange obolyo ne bagamba njagala artwork bwati ne bakuweereza so naberanga nnyo ku internet at least atenze nasobola ku affordinga internet ngamba akati let me at least have internet once or receiving so noddo ku YouTube noita mu nyimba nozisoba nolaba nokolotya so bwentyo so nobeera obwotyo nembeera kale n'omusajja omulala gwempa credit bano omukulu Honorable Kyagulanyi Ssentamu nkwebaza nnyo for the motivation oli my motivational speaker nti ebigambo bye byakyusa nnyo obulamu bwange. The message you always used to give us ngaba vubuka Honorable Kyagulanyi Najoli, much love, maximum respect in all aspects bro, much love
enze nganze bigambo by'omukulu oyo honorable waffe byakyusa nnyo obulamu bwange kuba yayogeraga naga nti amuvubuka bw'obanga oli eyo okubeera drug addict tekyali badde ekirungi lwanso ate nga ye kennyini akyogera nga kyakulabirako so ne ngamba kati ate ono yali abikozesa bw'aba nga asobodde okuzimba ennyumba yaza good family alina byakozeho byalaga yatuuka n'akivaamu ne ngamba naye ate nzaani misikini la atalina kyenyera ne ngamba let me take an example of abantu nga honorable Kyagulanyi so I had to create my own path nongose ekkubo lyange ntereza obulamu bwange nezze engulu nga nze kuba family yali yanvaako nga bambulya ne bakoowa nze muntu asobola okuteekayo embeera etaliwo waka kubanga neetaaga ssente oluusi kugenda kkubwa so mu mbeera bwetyo nti nalina okweza obujja naye nga si kyangu abasinga balemerayo era tubasanga mikono gyaffe twabeeranga nabo n'ogira bwoti n'okutama toyagala akulabe olowooza ku kyanki enkya ngenda kuyita ntya mu lunaku nduyiseemu ntya leero ye ayagala siringi 1,000 genda kugula muti wajajja yise makindye agenda agusike kwegamba abeezeewo obulamu natuuka neranga mbutovu this is not the life bwensaana nze nganze so as we are talking kubona obudde tokyakozesa biragalaga nabivaako toyina na kimu yadde kyokozesa siyina kiragalagala kyenkozesa naddamu okusaala era njagala okutwala omukisa guno okubiza abavubuka bannange mwenna abali abandaba eno si mboozi nti mboozi nagiwulira this is real life nze kennyini abinyumya I know most of you abandaba mikwano gyange mwennaawo mukimanyi you know my life bwe nali emabega nga sina bitandika ne bwe nabitandika ne bwende essaawa ya leero ngezaako kweza bujja naye nga nkubiriza abavubuka mubeere bakozi mwewale ebiragalagala tebirina future mulabya abavubuka abato abalina talent abavaako take a look at cute kaye at the moment did you fulumidde kwanikati ngali omukono mu kikoza ayina oba gali masanda kind of nenga omanyi ebiragala bya mirundi mingi waliwo benza okubanga awunyiriza waliwo smoke waliwo byokunywebwa so kati nti mu mbeera bwete kati oyagenda Allah teyataasa so nga tuna takyasobola simujajinga may Lord have mercy on him but nze ndaba nti kuba bamuyambako emabega bwe yavaayo weyabbira ettaala kati bwakya ng'omubiri gubanja obwongo tebuli settled nayagala nga talina ssente that's why ekyo kyenagambye nti muntandikwa tinyinza omaliza nga nzibya essimu yo nga you a brother to me naye olwokuba nyina kyenneetaaga ate kyesijja kugamba direct so nti tosobola kubanga okuwa 24/7 ofuna obudde obukola kubona abasajja ba responsible man abenywera kabiya kaabwe naakera mu office naakula that is okay at least alcohol it's a bit okay neera nga nagwo ogulaba nti most of the accidents are being caused due to okunywa ennyo buli kimu bwe bityo nti buli kintu kyonna bw'okiyitiriza naye nga byo ebiragala bya bulabe eri obulamu bwaffe bya bulabe bikyamu ddala so mu mbeera eyo bwana Haspan Mula oyina ekintu nga gwe kyewandisabye gavumenti naddala ku saidi y'abavubuka gavumenti ya Uganda kyenyinza ogisaba abakulembeze baffe kyenyinza obasaba nti mutuulire nnyo societies communities ne constituencies mwe muva nti mutunulire abantu ba mu constituencies mwe muva bayambiddwa batya beetaaga kuyambibwa batya nti wali abantu ba wansi batasobola kutuusa ddoboozi lyammwe gye muli naye ate n'ababaka muyambe abantu bammwe abaabalonda be mukiikirira mubakolere institutions nga byokusoma ebyamasannyalaze institutes zibeerewo nti bagambe nti abazimba institutes osobola okukola ki okusomesa abaana nga3,000 olya okusomesa abaana nga 3,000 byamasannyalaze byamazzi kugamba nti babeere nga bakubirizibwa nti oba muzadde afudde senior 4 leave oba senior 6 tosobodde kweyongereyo at least wabengawo institute eziyinza okuyamba abaana abo yes okubanga basobola okusoma emirimu egy'emikono n'egy'emitwe ate n'okuteekawo amateeka amakakali ku biragala nti bijjeka okuteekawo amateeka amakakali ku biragala nti omuntu akwatiddwa ng'akozesa ebiragalagala oba influencinga abalala ate kabagateeka ekkakali asibibwe abe life example nti kino kyakologeza ku influencinga society okukozesa ebintu ebyo kikyamu bateekawo amateeka amakakali ku bintu ebyo then ate nti abantu abalonda baba basuubira obbayamba okubajjukira
so bamutuukeyo temukutira mbuto zammwe temwerabira abantu babalonda temwerabira abantu bammwe abantu bali bubi abasinga bali bubi nnyo nosanga omuntu asobola kuafodinga kyamusana kyaggulo so nti ebintu ebino abantu so abafuna omukisa otuukako ewomukulembeze ebintu ebyensonga ezo muzanje tuyambeyamu eggwanga Uganda kuba this is a very big my brother have been all over the world. I see kale nga tumaliriza Nadia oli mwami mufumbo ndi single nayo inayo kubaana nyinayo mwana omu oli single ng'olina omukyala gwota nawasa oli single tolina mukyala yadde ndi single nyina I'm seeing someone actually yeah naye nga tobeera naye sibeera naye akyali bakadde ofunye bulungi njagala otubuulire endowooza akatalekeka mu mwaka guno 2019 ogufunyemu birungi ki tubuulire ebirungi n'ebibi well omwaka 2019 kyenyinza obagamba nti ebirungi byangufunyemu nsobodde ofokasinga ku mulimu gwange nsobodde okwafoodinga obulamu bwange mpozi n'okuddayo ate eri famire yange baddamu ne banyaniza obulamu bwabwe yeah that's so amazing mpozi n'okuba nga nsobodde okwekuuma era nawe omuvubuka ali eyo your health is success so mwekuume kubanga obulamu bwe bugagga obulamu tebugulwa yes nsobodde okuba nga neekuumye ali nebaza ne subhanallahi wa ta'ala asobodde okumpisa mwaka guno nga nkyali bulamu mpozi ate naawe akukuumye na bonna olinamu obuzibu bw'osanze mu mwaka guno obuzibu bwensanze mu mwaka guno yebbeeyi y'ebintu ebyekanamye mu ggwanga Uganda ebintu zoli mu mativu ebbeeyi y'ebintu byekanamye nnyo nti n'omusolo oguyitiridde ku bintu ebyenjawulo ate nga tegudda mu facilitation nti mungi omusolo naye ate facilitation nti bannansi tebazifuna so nti omusolo guyitiridde nnyo batugenderezeemu ku bintu ebisinga ebisikiro ya sukaali beera affordable transportation bwe bityo nti ku mafuta ku ki bwe bityo yes olowooza ekyo kikwata ku gavumenti oba ekyo kikakata ku government yes okulaba omuntu wa wansi biki byeyeetaaga ne bigibwako omusolo mutono nasobola okuba nga abyetuusyako nga munnansi ate nasobola okwagala okwongera eggwanga lye n'okwagaza abo abato okwagala eggwanga lyabwe so si kuli bakyaya funa bulungi weebale taata kitegeeza akalulu 221 keetegekedde akabiri 221 akalulu tukeetegekedde akabonero saawa si baasi mundabiranga ddala bannaye ku mwami w'emagero oyo kyagula kale bwobanga bwotyo bwogambye ebigambo bya hasupani mbula naye nga tumaliriza nga wotegeeza nti waliko ku boda wali eri Tanzania awo olina be wasabisa naye ndowooza tumalirize n'essaala tuwe saala oba mu Isiraamu ejja tukola bulungi mbawe saala mu Isiraamu mu Luwalabu byonna bikyosobola oba mu Luzungu atuwe mu Luwalabu mbaye mu Luwalabu الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الحمد لله وما لله جزاك الله خير يا صحوافيا وكلكم سنة أنتم طيبين اللهم آمين نيانزانيو شكرا جزيلا لك يا مكيزة موريس. In Arabic, it means thank you very much for having hosted me.